Surprise. Ebe surprise bweda byenda. Olichi? Niyo tunulira bulungi. Ondaba bulungi? Gwe olaba nze nzaala. Jakazi ngeyi tokwe tuzaala. Jusungaye wedeyo. Kuva na leero nerabira gye wanda. Kitwale ndinafa. Nonya na nyiriro. Ate mbale mu bbiri ng'ombiridde. Sasi. Kalimu tewandibadde ggwe. Tewandibadde ggwe n'onkola bino. Tukula. Oh ya sama chi oli wala ya sama ba sama le kabla zibita mayi mundi ko abachi. Aya ni ndio kote. Tutakuta kaka sanza nganda babidukala. Ne wabachi kwani wacho zonga sawa mulimo cheke bintu bitukula. Naka sana ngana je bintu biri kama ziwe bitu. Wabachi abale mundi ko babachi. Abintu abidama utamsala bimu mzakugwa kwa sabuni. Wala wajo zonga sabe milimo wajja kutuka sabu bintu byange.
Mulabe nno. Mulabe bwazunga. Ya abantu mwaba kyozunga deno de msana kutuza bintu. Abeno. Customer uya sura kujamu mufako. Customer uya mufeko. Oina minute. Emere na jimpe. Ya tembo. Mama chinyanja sebinye bakijanja rune. Mpe nyama. Ete wali bisi. Mfana echo okunywa Waliyo mnana sino. Aja kumba akatumunda. Alumise. Esenya. Asa mama kufeko. Yangu wani. Wakayako kumele. Ata juu ya mlunje mbele yangu. Ata kazoji iwe. Kati oko ofia je omukazi ajja gwe. Omukazi tajja guma. Tajja kunonya milimo. Guma wajja kunonya milimo. Ati yangu customer yagala mmere ko oli mukulebeza bugalo. Ka green kali. Green is. Sezina bakujja. Green is. Kati osoba chikole bintungo yangu ya speed tunawe yako customer. Yangu ya yokola yangu ya Foke eliwa. Ndeta. kati uli emeto itabemu na foko. Yangu ya. Mbakache situka. Kali kwoche. Omukazi tajja. Netompa magungu. Ndeta nyama sileta mabudu. Yangu ya customer yagala mmere yokelebera ki buli ssaawa. No boy yonsi. Kamera litoina. Ndeta kyokula. Chokula leta nakugambye ndetera akatunda. Kasa ndende wala. Leta akatunda jasasula. Yali abwerere. Nakode sente. Genda bakoba kujja kusasa. Obutunda babuliddeyo. Ndeta. Buva Masaka. Aba wano namwa. Customer yagala obutunda ko oli kati okola ki? Yewa bachi nawe nje ngene beno byasiza oli wano byasiza bintu byange. Bino biwadde mu hoteli. Kati nze nkolera kyebala bakikuwala gwe nawe wajja muzunga munoonya emirimu. Tokazunga bizungu. Obikirango byasiza byonna. Kusanyuwa omwala. Tambula sitayagala bijja bizunga nga binoonya omulimu. Yegwe mukazi gwani yakuzaala. Osiri wala nyini. Tambula genda odda na wano plasi mekazi okoleseza musiru gwe. Osiri wala nyini. Oyasama. Genda nanonya
mukozi omulabi gyabizunga binoonya omulimu ojja yasama ojja ozunga sisobola musonyiwa buli wano yalina kasitoma obuugi nabumuyira senga samutwala mutole bali bagenda kusa polisi nejano omusajja nemujjanjaba ng'omusonyiwa nga mwagaza kyomusiru tambula ogenda nona n'ebintu byotambula ogenda osiriwala sisobola musonyiwa tambula agende sisobola naye dda kyanno mama alina engeri gyakwagalamu okimanyi ng'asosola mama alabika asosola buli kimu n'ayogerera nze nga weekola ki naye gwe sirangako ng'akogeredde kino nti naawe weekuume kati gwe nawo olugambo lwakuyitirira tulako wamu ebintu byo bikole mu bubba kati gwe tondawanze ne Fred mama abimanyi kati olaba ebya Fred byasirikibwa nali mbimanyiiko tebyakola ki tebyagenda mu lwatu naye gwe Kalimu mama yamumanya atya simanyi naye ng'ate nali nga gwe kabimanyiiko sibimanyi sibirinamu wadde naye takyolabika gwe oli muyaayi odde eyo n'ogamba mama ebigambo beti ge mazima bannyabo kale naawe gwembadde mbalamu amagezi ategeera Fred yani Fred nigweyogerako mukwano gwange mukyatinga muli ku masimu mukyatinga laba ewaka kale bwe watunula ebisaaniko ebotuse mu kyenyi wabula mukyatinga wonna waddugala mulinazeeko mpaka sajja alongooseewo mama naawe tusonyiwe nga lwaki basonyiwe waka bafaana bwe wati musituke amazzi wegali nedda mama si ogenda olongoose olujja gwetambula ogende mu nnimiro nkugamba osazeeko kyogamba tompulira naye bano abaana towulira nkugamba tompulira ogende mu nnimiro baana bange mmwe mbayise waneeno mbabuulirireko mbaagala nnyo naye ebintu byemukola ku kyalo kuneeno binswaza nze kuneeno kwempangaalidde mwali muliddeko bama wammwe nga abamwogerako kibiiki naye muli kaseera abaana bagundi lwaki mwagala bannange okunswaza baana bange nze saagala kubeera ku kyalo nga mutaayaya bwe mutyo ate naddala gwe Kalimu afuse Kalimu agenda kuwa ki mwana wange ne mama Kalimu nze simumanyi ebintu bye boogera balimba mama era nze buli lunaku obeera oyogerera nze oli ye tomwogerako ate era senga naye era bamwogerako senga naye era nkumugamba era mbayise era babiri mbabuli naye naddala gwe Kalimu ako kati nze tonzikiririzaamu era okkiririzaamu mwoli yekka oba toyagala nkubuulirireko mwana wange naye mama olabika ososola mu baana nze nkitadde kati okusosedde kika kyolaga omulabye muganda wo ye mama nsanyusenyo n'abalamba okulaba mwana gwe nange nsanyusa okusanga mukwano bulijjo akuŋŋamba naye nga sikulaba yenze badde mpita wawo mami abadde antumeko nze kansigendabe ku mikwano gyange era mama gwe nno weesiimye naye omanyi kambalekeko kuwano katono kanzije komawo mukwano mpakiyinza n'okuleetera akajuisi mana ndi waneno sibitegeera mama mukambwe nkubuulire ekisooka asosola ayagala oli tacha gwayagala temuli baluganda tuli baluganda naye maama oyinza ogamba obanze yanzaalawo simanyi tanjagala ku kyalo ayogera mbu nzaze kanza akola ebibi mbwera ye atuukiridde wamukoze eki ate nina kye namukoze tasobola nga bwewaba mumuyumba yakuzaala gwe weesimberawe bannaye mbeerawo nengamba nannaye singa maama wo yanzaala singa neesiimye kuba gwe maama wo akukkiriza n'otambula gy'oyagala naye nze mbeera wano kulya mbooko gyokka olabye oba nziye nkusabireko ewamu mami tubeere ffembi okujja wamu